Bobi Wine bamugobye mu kkomera ekitalya gy'abadde agenze n'abamu ku baakakiiko ka National Unity Platform okubeera nga alambula ku baana abaasibibwa mu kkomera ekitalya. Kyokka ate still n'enkuleeta ne details ku mbeera eyabaddewo nga baziika taata wa VJ Junior gwe nakutegeezaako awo emabega nti yali amaze okubeera nga assa omukka gwe ogw'enkomerero. Kwaniriza nnyo wano ku SMX Media nange SMX wano tuba ne updates buli kiseera buli lunaku. Story wejjira we tugikolera esinga okubeera ekikulu nti stories zaffe tuzikonvatinga ne zibeera nga ziwuka data aleme kubeera nga agenda mu nje. Kankusaba subscribing onigende ku notification bell eyo ebisigadde obitulekere. Katutandike n'amawulire agatali malungi aga VJ Junior. Yes, nakutegeezaako actually wayiseewo ennaku nga bbiri oluvannyuma lw'okufa kwa taata wa VJ Junior. Neera nga olunaku olw'eggulo Mukama Katonda we yabasobozeseza okubeera nga bamuteeka mu nnyumba ye ey'olubeerera. Bantu bangi basobodde okubeera nga bawerekerako VJ Junior okubeera nga bamugumya bakwasize wamu mu mbeera ey'enkakkali, mu mbeera enzibu ennyo VJ Junior gy'ali mu kubeera nga ayitamu. Omuntu okubibwako omuzaddewo g'amazima mukimanyi bulungi nnyo kye kitegeeza. Neera wano ku SMX Media tweyongera okugumya VJ Junior Mukama Katonda asobole okubeera nga amuyisa mu mbeera enzibu eyo gy'alimu. Bwe bityo we byagenze mu maaso nga baziika taata wa VJ Junior. Still amawulire ge naakafuna actually bwakayitawo eddakiika nga 5 zokka oluvannyuma lw'amawulire okutandika okusatulatinga agakwasaganya ku mukulu Bobi Wine wabadde agenze mu kkomera ekitalya taking responsibility ey'okubeera nga alambula ku baana abaasibibwa okuviira ddala eri ng'akalulu tekannaba kubeera nga kabeerawo abaana bagenda nga basibwa mu kulonda awo campaign abaana ne bayongera okubeera nga babasibwa mu time eyo neera still mwe baatwaliramu Nubian ba Edi Mutwe bo baamala ne babata naye abasinga abaana bakyaliyo mu makomera eyo. Ku Yidi Bobi Wine yalidde lunch obona ku Ride ya celebratinze n'abakyala n'abaana ne bataata ne bamaama baabo abantu abamu kubasibibwa mu makomera. Yovuddeko awo Baramu yasaba ekibiina kya National Unity Platform nga kichallenginga ng'abagamba mu list y'abo abantu bemugamba mbuneera basibibwa kubanga nga gavumenti yeegamba kyaka abantu abo tebali nayo bano bebagamba mbu batte oba gavumenti eyimbule basobole okubeera nga mbu Bobi Wine ebintu abantu abo tebaliyo. Bobi Wine kintu kye yagaanidde ddala ku lunaku Ride okusinza ku message gye ya outletinze eri abantu mbu mubeera mulowooza abantu abo tebaliyo mubate mubeera mulowooza nze abafunamu ennyo kati mubate bizinesi zange zigwe. N'olunaku olwaliro akedde genda kitali asobole okubeera nga abalaba Bobi Wine bamugaanye okubeera nga alinako n'omu gwalabye. Details zonna ndasigala nga nzikuwa mu updates zaffe oba stories zaffe zigenda okubeera nga ziddako. Gwe ky'onokola subscribing nga notification bell ebisigadde obitulekere.